Lwaki mmola? Ngabwo yagala kumbuza kiri wede kibuzo kibabuza. Mbuno mama zagaza ache mapula. Yate wali yate wali. Mora. Naye nga mama mpapula zagaza. Rizo zagaza. Mora mora te wali buzibu. Mora mkwano bwa. Wobo yagala that girl mora. Gwa mugugolinge kao that girl mora. Aina buzibu. Yeah, that girl mora. That girl mora. Okay. Mugugolinga bugugolinzi. Ojja tegere anti. Kiye kibuzo kya kibu. Kusonga yafe. Nendo za saimo tsoka tujja ku sente. Tukomerewo dala lumu kuba genda ko. Eh? Okay. Kusonga yafe. Ensonga yafe ya professionalism oba ebintu ebyo byaliwo ku grenade ne Bushington ne abayimbi abalebize bibaawo. Oyinza olowooza nti kiricho wasoso kumbuza nti oza bayimbi betegese betegese professionalism ye ya stage ye bivulu uyinzo lowoza nti teri agenda bategeka ate teri yo musomo ugenda kolebwa nti bane tuze baso mesanti yene mbere eriwo wabula bayina kuyiga mpola nti katinga grenade ya chamtuseko next time ojala bataja kudamu chikola nebo okolo okunonyereza mu industry mu bayimbi omuko omu tebanna bakukite kwetu kutana bakyetegekera tena bakima tebanna bakimanyira nti lwaki abayimbi bade bamanyira nti ebivulu gundi yategese oba newandisiza oba sewandisiza oba nategeza nti ngenda kuyimba oba sabategezeza ngenda bugenzi ku backstage nga ndaba MC nga mugamba nsaddayo malika santunu ya face nga laba ninamuka hiti nga ngamba irinya stage kati abayimbi yenkola gye bali bamanyira era nga kavuyo tekagwanko kubera mu backstage kavuyo kaba kanji kati ebintu byo producing shows byebimalawo obuvuyo mu backstage ndi obala kati omuntu atwaba lero go obijjabuzi kukivuru ne otula tomanyika vuyo kabereyo nyo lusi mwina bye mulaba alaba kawo wano woyingirira omuyimbi amadala wegatandikira ne stage uliso abira wakavuya kati lero kubera wabo kati abaze kukivuru usiki batero okulaba kati akakavuya kokola bamanye kiri backstage muliro gwenyini walone uliso wo ulianga balanga omuyimbi nga munene omuyimbi wo amanyi bamulanga rema na makula wali agenda bayimbi natayimba kumbe nga akavuyo kayitiridde backstage na malizanga talinye ku stage so kati okuproducing a shows ebyo bekuyambako nti omuntu aya producing a show yaba kugamba wacho muimbi gonja ajja ku show yange natayimba ula akavuyo akali backstage akaletebwa ani alien skin ya grenade obani omulala yina so producing a shows kirungi naye abayimbi tebanna kimanya because up to now bacha jabuzi era ne bakola akavuyo kati olusi kiyambako nti kati naku zino laba ku kumuli kya kamilioni bakwata kamiyo ne bamwawula ne bamuwa tenti eyiye ne bamuga togenda tula mubali ayine bangati bakiza muimbi ena yingira mu tenti wadde okogera naye nga jasi bageza kuluga kanti katikae katu protectinge ke babambe tusobola protectinga kati wobono oyimba ne bakubulya ne sawa zoyino okuyimba bwezi sukka ne bagato genda kuyimba kati abamwawe bachankane bagano ne ngumye enyuka backstage naye kirae kirungi ekiriwo nti tugezaako gamba bano ba producers ba shows zino nti abayimbi tebanna kimanyira nnyo olusi amaanyi gabeere matono ge babateekako kubeerawo we mbadde ngenda okugamba nti producer ono yasasuddwa okujja okukola omulimu ogwo kyokka ono gwateekako amaanyi ago ye bannyonnyoddemu nnyonnyole ate n'ekirala nti waliwo kyolina okumanya nti n'omuyimbi naye yasasuddwa producer ano gwe bakusasudde okukola n'omuyimbi yasasuddwa kitegeeza ayina okudelivaringa ate omuyimbi kasatuuka ku venue n'abeerawo namukola nti muganyo yimba atambula n'agenda nga tagenda bar refunding kuba yaze yaze lwakuba lwa abayimbi abakikola nga bagenderedde nga ze nga alaba obudde tebumumala okuyimba agende kushendala najja n'abapapya akola akavuyaawo n'amala n'agamba muganyo okuyimba n'avuga n'agenda kumba abadde obudde bumuweddeko nga agenda kushondala naye nga yagambalaga nti natuuseewo ekyo nakyo waliwo abakikola naye kati okwawulamuko kati Sarah Kabenge y'omulimu gwalinga gwakukola backstage ani agenda ku stage ani atagendayo yiche kyali omulimu gwe kati ngebisere ebisinga bwobanga tolina amu wano muganda wange nga tonna bakumwocha olimba byabanga byakumala kuwocha abanga omwana gwenga era kyokola enkwe mbere oba ogimanyi ngo agambe gwaddayo era noddayo onoogera n'oyimba kati oli atayokyezza yamanya kati enkola yalinga yadda kuva kuba MC zinga bebakikola MC yayita omuyimbi gwoyocha go wasente nakuteeka you something like that kati wali wa producers kati ngaba John Segawa boba beerawo ne bakola production okumalanga omwezi mulamba okumalanga week number boba abagala okole ne rehearsals ojjokole oyimbe namunga bono oyimba aho wenyine tugenda kusoka kola konsambi batokoma otugenda okutunulira ku birungi ebiri mu shows ziri produced naba wagizi fa abazo okulaba atufuna mututia ntegereke sebulonje katikole konsambi tukoma otemva.